Yes, PROJOURN media tukwebaza gwe na gyosinzira okubanga ate ku mukutu kwoli ne tugamba nti subscribinga onyigena akadetu sobole okubanga ate tweyongerayo nga bulijjo abantu baffe abali e Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Bahrain, Uganda, South Africa yona gye musinzira tubebaza okubanga ate ku mukutu kwe muli. Yes, onaku olwaleero amawulire ge tuleese Giga jeno yoweditibwa bura Museveni okubanga ate essaawa zino byasiba byebikutuka n'embeera omukulu ono gyalimu ate nayo si nnungi. Oluvannyuma fenna tumanyi nti abakulu bano bajeno bano bali 27 bajeno bano abakwata emmundu ne bagenda mu nsiko okubanga ate balonchinga kye bayita struggle mu biseera ebyo. Era mu mbeera eyo bwino azuse alaga nti essaawa zino bajeno wasigaddewo 8 boka kwabo 27 mwatu ate abagenda mu nsiko okubanga ate banunula eggwanga erya Uganda ebiseera ebyo. Mu mbeera eyo bajeno essaawa zino obba kumenyeramu bajeno waliwo babiri nga bate bakulembeza essaawa zino mwe muli jeno yoweditibwa bura Museveni kwotadde n'omukulu jeno Paul Kagame beba jeno atenga bo bakulembeze. Bajeno abalala essaawa zino abakyaliwo kwe kuli Julius Kihande n'omukulu wa Brigade ya Fred Mwesigye n'omulala amanyiddwa nga Brigade ya Andrew Lutaya, omulala ye Col Jack Muchunguzi ate n'omulala Col George Mwesigwa and n'omulala Col Charles Tusime Rutarago. Bebo bajeno essaawa zino 7 abakyasigadde okujeno 27 abasobola okubanga ate bakwata emmundu okubanga ate besoga ensiko okubanga banunula eggwanga erya Uganda. Mu mbeera eyo fenna tumanyi nti yadde jeno tibuhabula yakatutwala naddala bannayuganda emyaka egiri 8 naye ate mwatu waliwo ekintu ky'otazannyirako bwe bayita obudde bwe bayita emyaka jo gigamba nedda mukulu tuba tulina okwatagana naawe ne wobo oyagala otya abakulu bangi bafudde twalaba omukulu amukulu amanyiddwa nga kasirye eggwanga abasajja abali ab'omutawaana omwereere aba bonna bava mu bulamu obw'ensi eno naye nga abakulu bano bo bakyaliwo naye nga ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era osubscribinge.